waswa Emmanuel mwasuze mtya mujebale ko jimkuwasaganya mujebale obula mugamba mtya omwezi kugwa ko ndoza alero 19 mwebale kubera by the way guno mwezi sigwa nakuzomeza 3 kwa 28 we watia kwa 29 okuja kwa kutuendeko ayi ndakubira lebidako kakati njagala kubategeeza omukulu Zaake Francis Zaake Butebi onoga MP owe mitiana mitiana municipality ndoza jalimu omukulu ono etogerera yatuse da zagenzo kwera sawa meka zagenzo kwera sawa mukage zeno ekiro ngo omukulu ono atuse amazo kubanga atuka mu America nge chamututeyo yagenze kufuna bujjanjabi obw'okugulu kwe okwasanyalala abakola ku people power obabakola mweni UP bwemanga mukikiriza anyway bwemanga mwetegereza bulungi Zaake abadde ng'atambuza miggo okugulu kwa Zaake ndo za kokono oba kwa ddiyo anyway swagawula ne kuliko okugulu okumu okwakya mawe kuti yali gali materevu bwe gati nga gayimiridde okumu ne kwefunya ekigere kino ekya wansi era takyasobola kusimba kigere ekimu era Zaake tasobola kutambula nga talina muggo asobola okuyimiriza ekigere ekimu tasobola kuyimiriza ekigere kyakubiri oyo Zaake Francis then n'amaaso ga Zaake tegakyasobola kubeera mu kitangala bwe gati nga buli akwentudde ayina okubeera nga ayambadde galubindi okusobola okuba nga yeetereeza so kati yatugambye nti agenze mu America agenze okulabika nti bamujjanjaba okugula okwo okwasanyalala abasawo balabike nti bakukolako kutereere then n'amaaso ge agatya ekitangaala kubanga bw'abeera otayinza kubikkula maaso bw'ati oba kulika ettaalo oba tekuli mataala kasaba abeerawo nga waliwo ekitangaala tasobola kubikkula liiso ye lirina kubeera mu galubindi za bulaaka era mumulabye amaze oluzi omwaka mulamba nga Zaake ayambala galubindi naye amaaso munda gaatabukamu amaaso ga Zaake gaatabukira mu biseera bwe bamukwatira waliwo ebiseera bwe bamukwatira bwe yali byali biseera bya COVID nga agaba emmere eri ewaabwe amaaso ne gafuna obuzibu olw'ebyo gye bagafuirafuiramu kyekimu kukyamuviirako obulwadde then n'okugulu ndowooza kukwatanikira kulola biseera bibazi bamukubakuba ebyo kuvyata ddala mu biseera bya gundi byaluwa azaabunaabuna nnyo awawawawawo Zaako ndayo yakubone panci waliwo panci awo katuma omwana gye yakuba eyo bakuba Zaake ekikonde muganda wange mu paalamenti nga bakola ensasagge mujjukira ebiseera ebyo ebya gundi ebiseera byatajukwatako omwana yamuuja ekikonde up to now ezimu ku ngumi ezikyamukosa era engumi tebamukuba yakiyaye baamukuba ngumi yakinnamagye oba kitegere amanyi waakuba akuba emunoda mu position so omusajja yamukuba ekikonde kiri nga mutufu kya byafaayo up to now kyekimu ku ebyo ebimukosa era ekimu ku ebyo ebimuisowe so Zaake wetwogerera ali mu USA asobola okuba ng'afuna obujjanjabi abeere munnange wabawo ekitereramuko kati naawo bannaffe bagambira nti singa kale nno mugira netugira ne bakolera wano wano yangambye nti oyagire tugire tuti akolere wano konze kale nja kutuukako ensonga nyebabuulire lwaki abantu ennaku zino banyiivu nnyo nze wasomani lwonyo kubanga mutugoberera.